Yamanyiwa nnyo eggwanga lyaffe, kwesolola ensi zonna. Ebikolwa bye tujja kubisigaza, kubanga bibadde birungi, eby'omugaso era ebiyambye abantu bangi. Abadde omuntu omugezi, omukozi kayingo, era alengera ng'alengera wala. Kinajjukirwa nti Omutaka Ssebuggwawo y'omu ku bannayuganda abeetaba obutereevu mu nsonga z'okwefuga kwa Uganda mu myaka egyataano n'enkaaga. Tusaba Katonda omwoyo gw'omugenzi Nelson Ssebuggwawo aguwummuze, aguwe ekiwummulo ekirungi. N'assaako omukono gwe Ronald Muwenda Mutebi II Kabaka. Katonda yatusaasira n'alaba ng'ebigambo tujja kwogera bingi, tujja kukola bingi.